Omulamuzi Augustine Nshimi bw'abadde aggalawo omwoleso guno asoose kulambula ebyobulimi n'ebyobulunzi eby'enjawulo abalimi bye babadde boolesa. Mu mwoleso guno abalimi balaze obutali bumativu bwabwe ku ddagala okusingira ddala eri akasaanya akali akasooli gavumenti lye yalangirira okukozesebwa kyokka nga terikola. Twagala kusala magezi kulaba ani anaaliyirira omulimi afiiriddwa olw'okumugamba okukozesa eddagala ekyamu. Abalimi basabye omulamuzi Augustine Nshimi abalambike ku ngeri gye basobola okuvunaana mu gavumenti. Striker, rocket, hit cell ne engeyo ago gakakasiddwa nti gakuba bulungi akasaanyi. Omuntu omukulu gavumenti yadda ku kisi bisana n'agamba mukozesa eddagala gundi ne gundi okunoonya engeri gye nsobola okuwaabamu obusango nti abalimi baffiddwa tufisse obutwa tetubuteeka mu ngero kulonsireezi batunoonya kubanga I'm serious about this. Kiteekwa okubaawo kubanga eddagala okuba effu ng'ate toteeka kintu katale nga tonnakikakasa kakati abunafu tukiwagira bakubwe mu kooti bwe libanga eddagala ffu. Abalimi bagamba nti bafiiriziddwa nnyo mu kugula eddagala eritakola kyokka nga n'ensimbi ze bakozesa okuligula bangi baba bazeewoze bwewozi. Omuntu eyakkiriza eddagala okuyingira asala amagezi gonna agasasulira omulimi we yafiiriziddwa kuba abamu beewoze ssente ebintu byabwe bijja kutwalira. Mu kubaanukula omulamuzi Nsiimi asuubizza nga bw'agenda okugezesa eddagala eryogerwako olwo naye atandikira awo. Kati bwe bagamba tekisoboka. Bye bagamba nti eriitaakawuka nange ngenze kuligezesa. Kati olaba nti bwe naaligezesa nerikola nina bangi benja okugamba nti eddagala liri wali. Gavumenti eyinza okuyamba kuwa technical advice. Naye bw'oba ne ssente ezo bw'abawa amagezi bangi ne bw'oba togenze mu gavumenti. Mu kaweefube waayo okulwanyisa obusaanyi obuli ebirime gavumenti eriko eddagala lyasindika mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'egamba nti yali emaze okulinoonyerezaako wabula jjo ly'abalamu amyuka minisita w'ebyobulimi Christopher Kibazanga yavuddeyo n'ategeeza ng'eddagala lino bwe litakola era nga batumizza eddala okuva ebweru w'eggwanga.